Kale, mwenda baine motoka, mberebe genereza nyo, e motoka zino zichagenda maso, no kubanga zibiwa. E, wano Abasajja bana, okuli Gideon Namanya, we mukono Karimu ndi mukaga, anaiwe mukono William Sali, we Lunguja, alene Johnny Wandera. E, naiwe mukono, oyomula we mnyonyo. Bano, echaba kuasiza, okusinziira ku flying squad bagamba nti abakulu bano baddenga babba emmotoka mu nziba ey'okuzitegula n'okuzisindika babaddenga bayingira ebikomera by'abantu mu ttumbi okusinziira ku flying squad bennyonnyola nti babadde bayingiranga ebikomera by'abantu mu kiro ne batuuka mu kikomera kyo emmotoka tebagikoleeza bagisetenkanya engeri gye bagifulumyamu nga basindika nsindike then eyakira wabweru oba okitegere banyaba b'emmotoka bano babanya ekyokkola Aba ni selefi statu weli, bulichima machimaji. Yaba sono kuleze mtu watenda chisimulizo na ye. Mawade nga wazi sindika, ni wazi furumia bikomera, then yewe ni wategula antegule. Then ya kuzo kukubo ze njini, ajisanga yali kukubo, ni waji kwa mwaji sindika, ampula, pako ni waji jao. Operation yeno, yanandikiwa mungu wa munaana, jemiezi katie satu, flying school mwe kwa hati demotoka, kuminanya, na waba sajia manuma, na waba kute, ni wanda watanawa kuatibwa. Nga bade babe motoka mpiti tifweze nja ulo omulizi wishi nebe kulisitie motoka kubadeko ziwishi CRV kubadeko zi primate zo zipibwa nyonga bochi ulira kubaga baga azirika katale kaji nye motoka endala mpiti tifunyo eze tontono zinadia banyomo na Abasajja babe motoka babanyo motoka obutini obo obutundi kamangu chizibu kusanga mbibu motoka nga bila ndi kuluza so badenga baziba ni bachusa engine number zazo ni badamu ni bazitunda ezibu ni bazitema muspea okusinziira flying squad we nnyonnyodde so bano bakwatidwa era ne balaalika ne balabula nti mwenna bali eyobuli ene motokayo faayo ogiseeko ebyokwerinda ebiwerako alarm system n'ebirala mubiteeke motoka zammwe tracking device byonna zisobole okubanga zikola ki ezimu motoka ku zino ziri reported and teziri reported so oba olyo ng'emotoka yahula oba yamukwano gwo genda ku poliisi genda ku office ya flying squad mwogeraganyemu osanga eyinza okubanga emotoka eri emu ku zino 14 flying squad ziyakutte ezali zabibwa Abasajja bano abana era ngesawo ne bagenda kuwasimbibwa mu maaso g'embuga z'amateeka basobole okubanga babinnyonnyola obubbi n'emize byeyongedde nnyo mu ggwanga olw'obwavu n'okweyiya abantu kwe balimu abantu buli omu akolera mu nsawo ya bune abantu buli omu abaliza ku munne to make sure they're surviving obubbi ne bulinnya emisango ne gyeyongera buli kimu ne kitabuka mu ggwanga wano reason being people are crying poverty lack of money n'okwagala sente z'amangu ebintu byo byongedde okubeera ebizibu zibu so tweyongere okwesabira naye okusabira eggwanga njeno ate bino ebizibu egiremu kwongera okutaka kubanga ebintu ebirimu obubbi tebireka bulamu bw'abantu nga buli waggulu omubbi w'abaza okubba either aba akimye property yo oba aba akimye bulamu bw'akima property n'omulemesa ogitwala obulamu tosobola kubusigaza bwekityo bwe kiri ku bantu abagenda maaso kati so mubere begendeza kituli muso kubanga wende moto kobecha bugaga chona chikume oleme kuchira gajalira otherwise bayo chikutwalako.